Saidi zeno hebya mabiyavu deyo da hanti na mkasa yeyonge de okuleto obujulizi obukwata ku rape neba webindeba. Hehe, ngenda bambi kutusako masao na yenga jebina gweda anti rape nga na mkasa amuli demuko. Uwino kuwino edanga audio ngenda bambi kutusako masao na yenga sinabaji kutusako made mkusabaka video kano kampele like atika subolo kubanga keyongira yo. Edanga nkubaza gwe no mulunja subscribe nga kusarash media nti dale wakula chama nyinyo dara hiranga na ya baito na kusubscribinga mkwano bedangu subscribinga kona kunotification bela yetu bedenga mgido teka yo mkwano guwa soka okulifuna gowe na ya galo kula ngira business yo obaka langu kuna usotu whatsappinga kwe namba isimu edi wagulu netubulo kubanga tukuyamba hiranga gowe na omwano wubwala ayagalo gena msiza bwalabu okukola omuli Jordani, Saudi Arabia, Dubai kata muna ngebedangu tukona kwa tukena batu kutambuza bulunjo within 1 week obira omaze okutambula na yenge byombi tadde wabali eno yo muliro gwa kutedda chito okota anti ne namukasa ne yewera agamba mukwano geza bugezo gere kulinya namukasa jeni ojja kumpulira he muliro ku muliro kambi kutuse ku aneno katini ebyabadde yatenga munnange mwana muwala ayanukira ayanukula Precious Remy anti Precious Remy byabadde ku TV manyo na ku radio ru yatandise okukola hera yavuddeyo nalangira mwana mwalo no bubinyonga wali omubi nga wali omusiwufu ngabi chikone na mukasa mukwano ngenda mpola yogera bogezi kulinya lyange ate munange ngenda kuba bantu mbatera wino ina ina akwatagana kubawa bakazi bonna be yakakwana baba datu ale Dubai banange binde banayete yewo muza eno kya kutedda kango kenku tuse ko ka audio gwe ate nkomeona amawulira mala katunulanga embwe sokole mu ebyenda ati you look so bad girl kakana nse rape gwapa kukirako inga mvuma of all people about discussing ensonga zaabwe n'ebindeba lwaki yakyuzinze nze namukasa lwaki ampala mpa namukola ki just because omwami we yankwana naza musango nze yekwana babindeba ye yankwana obusungu obw'okugumba aleeta bwaki nze ebintu nasalawo okusirika lwaki aleeta obusungu bw'okugumba olwabbaawo okunkwana oyo musajja zaakwana abantu bangi bangi gye bali era gwe ky'oba omanya abawala ne basalawo okujja bali mawulire bali mu limelight ne boogera ku bindi ebyo engeri gy'abatawaanyaamu bawera nze bindeba yankwana naye nze like I respect people's marriage sinali sisobola mwagala kubanga alina omukyala we lwaki abamanyira musimanyi ensi yanzira ntegeka bivvulu ntegeka bivvulu nti baagaana okujja nti anvuma ningi embwa between me and hani alinga embwa nze chansinga reipiecha bunene nze ndi 55 kg chansinga chokka naye fesi ayambala ebyo bimakeup biyetekako ebya saddling n'abanga bana bano bambasada babebaki basaddling ayambala ebimakeup byajje nze nzigire ku nacho agire nyinde eringi entebe yeggaati nze saagala kummanyira kuba bwe nasalawo okwogera screenshots zabindeba zonna nenzita ne bino byeyali ategese ebya trip okuntwala ajja kuswalira bwerera ndeke nza nesonyiwa ndabe bulabi namukasa nze ndi nkonge ya kukubo tammanyira eyo sanyuka waddawo n'amanyirirako abantu takimanyi nti nze yali agenda mu replacing neŋŋaana takimanyi wabula mukyala mumugamba abamuli okumpi tatawanya namukasa tatawanya mbwa yebase kuba nensalawo muswaza nja kuta screenshots zabindeba ani no gwe bamanyira atuze bawe omwenzi amutuze kubanga ajja kuswala nnyo akyabeera nnyo muzino zisikando seba manyira mbo ninge mbwa nze ne rape ani asinga obulungi oyo omubi omuzibu bwatabeera ku makeup tabaawo nze ndi kunnakyo era nze I rarely lumu na lumu wenteekako bi makeup ebyo nze mbeera ku nacho naye nze mugambi idea ha ayogere erinnya lyange nga mmanyira ati ajje n'okujja tugende mu zicompetition bafune abasala empaka nze nzije nga ndi ku nacho na mukasanga bwendi nze seetekako makeup yajje nga ataddeko bi makeup bye kyasinga bunene naye ebisigadde mukwana ekya face nze singa nayagala kudda ku TV singa naddako dda nawe wenyini ekyo kifo kye nze yalinobera replacement yo but I said no kuba nali sikyayagala TV byantama omanyi TV mekeza akannamuza niŋŋaana wabula tammanyira tansiriwalirako.
linya lya Namukasa. Genda ku TikTok, kola TikTok live, oba kole caption, owandike erinnya lya Namukasa, olyokola be evidence wagendo fuluma. Olyokola be evidence wagendo fuluma ali kugwene n'omwami wo. Gesh. Kati saa weno nze nkuwadde warning. Na egwe kula statement. Choka choka chenja kala. Sagala kuta evidence. Nga omuntu hizo gamba. Ha ha. Nabade sigamba Namukasa. Oshitegele. Hizo kunegane. Nabade sigamba Namukasa. Kati sagala kukole la mchintu nsobi. Gwe jagala ukole statement. O wandike linyari ya Namukasa. Wuna wuna boti. Ndiyo kente screenshot siza bao nga kwa naba kazi. Ndiyo kente screenshot siza bao nga tuwa alaba wale Dubai. Owo chiteke ele chintu eji. Katinjagala nange bie njogela gwe bifiti nga bitulemu. Nga na ewe ya yogede bie ya yogede neba anfiti nga wu. Njagala I want to give people information. Hehehe. Gwe chobo kola chobo nyamba. Lunaku lwancha kola statement nga obadde olekaana noweleega n'ebikya n'otuuka n'eddoboozi n'erikankana ng'ofa ki mukyala n'ensi nsa tomalirako maanyi ndi mwana wa 2000 mwe mwalabalabadde entale eyo mu 1800 baŋŋamba musimanya amagye gaamini gaali gaagala namuka baasanya tonteekako maanyi tonteekako maanyi kubanze bwe nkuteeka ka manyi nga kuteekerako ku nnaku ezi mumpulira so tonteeka ko manyi mayitirivu mukyala sikwogedde linnya nange tuwanjogedde linnya nenze kye nkugambye kimu bw'oba yagala evidence afulume atambule nga amazzi gw'oyogera ku linnya lya Namukasa yogera erinnya lya Namukasa ogenda diwulira ogenda kwefula kagumba wegoge nina ke nawulidde ke yagambye keba kebeba mpereza mbu ensi ya muzira nze Namukasa ntegeka ebivulu ntegeka ebivulu nga mwe mu abantu musimamu mu acting mu acting biche bye bitanyuma nze ntegeka ebivulu nti wama ensi yanzize abana baganyo kujja mu kivulu wali opulide ko nga ntegeka ebivulu bandi nino musomo gwenkoze nti mujje mu mpagire amutegeka bye bintu okubba abantu. Nza sina chenali ntegese era tebayo muntu yenna asuubira Namukasa tegeka event iyo na teri iyo kuba sijirina kati njagala ombulira abantu banzirira wa nakola kivulu ne bagana kujja ne kinsala chiche nakola abantu ne bagana okujja okusapoti na muide na yerege ebicha awunyisa abantu amabeti sirina na mvili, sina siva na mvili. Bantu wala na kavakeshoni. Leipi, leipi, mchala koko teiro. Ono walumbia mungu teiro. Ono Namukasa mungu teiro. Leipi, wabochi maiti, umusajia uwa bluetooth tugabane. Mulongo tiguwa wifi. Tolumba bakazi bano. Kwata bawo, omutuze, musotinge songa za mwe. Newo na rumba ngata bakazi abala ojja kumaliza rumbi mba kazi bajja katino Namukasa agenda na tugamba tenyinde linga kalia yega nena Namukasa ate nedda nedda wadde wanyize nye bivume mwadoge dabire wadde ino bireka gwe mu match esoka first round novuma munne bivumo eh bya final game nga tutandika butandisi eh nechi nzo kubanga bindeba buli mukazi akola ku TV ne radio Uganda ya mukwana kyenda bye chinzo kubanga bindeba nga buli mukazi akola ku TV ne radio ne baserebu sereba no ba wanabi ayinzo kwa unabone yali ageze ku mukabox kabo eh nenga leipi ono mongo teiro gwalumbi ono mongo teiro gwalumbi mulala muko Namukasa mulala muko yagande gweteka ko makeup yajenga taina makeup abantu basalewo nagambe yenyinde twala oxygen wa fe na yenda mu Uganda
mbwe njino ya vila kona haba atume chitezi okufa ndi wagena mchitezi haba ni watani kakufuna kabondi okusaidi na mukasa luwa chuo kuli bintu webe atenga wangana togenda gaba masanyalazi na mukasa wagamba togenda gaba masanyalazi neba haba luwa kuwa na mukasa ine pesa liwanyize ne tugenda okudiringa nawe oyo umani MP wa Uganda tagambu wako Oprah Winifred ata itagama masanyalaze tagama masanyalaze na yenga yono wakamuku wakumi nga ato tushalimu first round kansoke netegeze nyindo yari ipyono jebatu gambi na mkasa yatu gambi omusinga businzi chilo omusinga chilo nenga le ipi speed control diri nga no musajja omusajja watu gabane MTN bando oba mulongoti kwa wifi buli omwata apinga ateka watu gabyo program jokola bali bagobye kali kagenda kugoba mbufumbo kagobene ku TV nikakusasira kawe kitibwa nenga namukasa nyota ro namulaba mune mmaya kwa namukasa olugambo luozunza na lulususe utosirikira kubyama kozo watugamba kati ye mmoko teyiro